atijisuse mwebili nga abamuku Bawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform bawambiddwa abamu basimbiddwa mu kkooti oluvannyuma lw'ennaku eziwerako nga batulugunyizibwa ate abalala n'okutuusa olwaleero tebamanyiddwako mayitire. Emabega w'obulumi bw'abakyala n'ab'enganda z'abantu bano ate waliwo amabujja agabonaabona n'okuyagga ekyokulya. Abaana abasinga bali wakati w'emyaka 2 ne 16 akabonero nti bonna bakyali mu ssomero wabula bw'oyogerako n'abaana bano bayita mu bulumi obw'enjawulo. Wagendayo konoomulaba? Iye. Obuzibu osinga bufunawa? Ndaba ababooda nga bayitawo ne njukira daddy. Osoma? Iye. Bali bakugobyeko fees? Iye. Bazi kugoba ddi? Bakugoba ddi fees? Daddy taliwo. Nazi wa Sylvia, mukyala wa Sharif Kalanzi, omwami we yakwatibwa era obudde buno ali mu kkomera ekitalya. Ono kati asiitana n'okulabirira abaana bannabe yaleka wamu n'abalala abaali ebbali. Kubanga abaana bana bangi okubasasulira fiizi bona ng'ate alina abalala. Ebba wange mulwadde abadde ngana ku kitanda ekitalya era tategeerekeka. Era bw'omulaba yali musajja mweru naye yava ne mu kkala ye ey'obweru kati musajja muddugavu. Amaaso gaagwa muli era namutunulako n'enzigwamu n'amaanyi. N'abaana baamulaba ku mawulire abaana ne batandika okukaaba. Naye abantu abo batuwa abantu baffe. Olwaleero abaana basukka mu 17 bakunganye ne bazadde baabo mu maka ga pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Center mu Emagere mu disitulikiti y'e Wakiso. Abakyala bano Bangi obugubi bw'okuyimirizaawo amaka bubayinze ate nga n'abaami baabwe tebannaba kuteebwa. Bamuwamba bamujja mu kisenyi mulimu gwe yali atunda nnyaanya gye bamujja omwaka 22 December. Okuva olwo simuwulizangako noonyeza makomera buli wamu musimba waabuze yabatandabirira yalabirira banne kati ngenda kukola ntya. Twagendako ku Jinja Road, twagendako Eluzira, tugende ekitalya, twagende ekigo, Sentema, ne Nalufenya, CPS eye Kampala ne ku CPS eye Jinja. Naye yonna nga batugamba tebamuyina n'okutuusa essaawa eyo olwaleero. Abula maama we mweraliikirivu nnyo kuba tamanyi mbeera ki mwana we gy'ali mwera gy'ayitamu. Baana bange balina ekizibu naddala omwana ow'obulenzi. Tayagalira ddala alaba mawulire nga kuliko Museveni yadde omusirikale yenna. Kuba ye alowooza nti ababantu y'ensonga lwaki talina kitaawe. Manya gange nze namuyanja Mary mukyala wa Lukwago Martin yabuzibwawo nga 23 November 2020. Paka nakati musajja twamunoonya buli wamu. Yandikira abaana basatu munoonyeza buli wamu musajja yambula. Naabona left and right bwe bamusoma era ng'omukyala bamusoma nti leero be bamutwala tebamulina. Babra Itungo Kyagulanyi mukyala wa pulezidenti w'ekibiina kino agambye nti abantu bano kye bayitamu yakirozaako naye tebateekeddwa kwetiriira mu kubanja gavumenti ebawa abantu baabwe olw'akazito ke balina mu kulabirira abaana n'okubeezaawo amaka. Eziizi mubafuukire ekizibu mubanje abantu bammwe. Nja kubawa example yange. Omwami wange bamusibe ennaku 7 nga simanyi gy'ali. Naye buli we nagenda ng'okumubuuza n'okumubanja nga baŋŋamba ekizibu ky'oyogera nnyo mu mawulire. Kati onoomufuna otya ng'obeereeyo ng'otuvuma? Wandisiriseeko nga ŋŋamba nja kusirika naye we nafuluma nga bwenti. Ŋŋamba abo mbala abajje nvudde baŋŋambye nsirike. Naye njagala omwami wange bwe baamala ne bakkiriza nti balina omuleeta. Nga ne bannayuganda abalala bongeddeko amaloboozi ng'era bannayuganda bwe bali mu kubabanjizaako abantu bammwe. Naye omanyi babanja nga mmwe mukulembedde okubanja okwo okuwagira omuntu gw'oyagala n'okukkiriza mu by'obufuzi gwe nga bw'olonzeewo si musango. Babi Itungo agambye abazadde baleme na kukweka baana ebigenda mu maaso ku bakitaabwe nabo basobole okubimanya. Tayagala kulaba ku musirikale, tayagala kulaba ku mukulembeze yenna. Ne kale ezimu tebaagala zirabako. Ne ku ssomero kala zitebaagala zibasomesa nti eyo kala gundi nga tebaagala girabako. So ogenda okwetegereza nga that psychological torture. Abaana bakula n'obukyayi
ate obukyayi omwana bwafunye nga muto buba buzibu nnyo omumugyamu ng'akuze kati olwo tunabeera na ggwanga kikaaki tujja kuba n'eggwanga ery'omu maaso nga mu butuufu lijjudde abaana abalina obukyayi ku buntu obwali obutono ennyo ng'okusibira abantu obwereere so abaana of course bali psychologically tortured and challenged ate beetaaga okubuddaabuzibwa Bazadde b'abaana bano baweereddwa ebibayambako okuzza abaana ku masomero n'ekitundu ku bisale by'essomero. Naffe ng'abakaba paalamenti tugenda kwegatta ku mulango ogwo okuyambako bano bannayuganda abasomozebwa. Mu mbeera ya buliyo tekyandibadde bwe kiti. Bano abantu bandibadde ne bataata baabwe waka, bandibadde ne babba baabwe nga babayambako mu bintu bya waka. Ne kati beesanze nga bali mu makomera basibiddwa lubeerera. Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti okubanja n'okusaaka zito ku gavumenti okuyimbula abantu baabwe tekugenda kukoma. Okwogera ku bakulembeze bannaffe. Kikulu nnyo okuteeka bano abantu ku pressure. Kikulu nnyo kubanga buli tusirika nabo bali relaxinga. Nabanja bwaba akyalina confidence ejja n'ekinagguka. Ne beegaana abantu baffe nga bamanyi babawambiddwa mbasaba bakulembeze bannaffe ku buli mutendera. Eddembe ly'abantu baffe n'obulamu bw'abantu baffe kye kiba kikulembera. Nze ngamba gamba tuli ku lwaffe nga bannayuganda kuba ne paliyamenti. Naye kozesebwa bukozesebwa kunyigiriza eddembe ly'abantu. Mujjukira zaake bwe yayimuka. Nasitula eddoboozi ly'abantu be bawamba. Kati olunaku lwaleero tayibwa yamusindise mu kakiiko ka mpisa. Baagala mubonereza olw'okusitula eddoboozi lyammwe. So njagala nnyo kibeere kiriya eri bannayuganda bonna. Bamanye ani awamba abantu baabwe. NUP ezeteme empenda eziwerako okufunira abantu baabwe eddembe n'obwenkanya. Naye zimu zigudde butaka ate endala zivuddemu ebibala enkalala ez'enjawulo ezirambika abantu abazze bawambibwa ziweereddwayo mu paalamenti n'obukiiko bw'eddembe ly'obuntu eri abo abatannaba kulabikako n'abo abali mu makomera naye nga tebawozesebwa. Sabbiiti eno omusibe Ssanya yasinzidde mu kkooti y'amagye Makindye n'asitula eddoboozi lye ku kusibibwa okukandaaliridde awatali kuwozesebwa. Nsaba tusitule eddoboozi lya Ssanya. Bakulembeze bannange mwenna musitule eddoboozi lya Ssanya. Ssanya kyayogera takyogerera bannayuganda bokka. Manya tachogira bantu ba wano mu Buganda bokka, tachogira abasiraamu bokka, wabula ayogerera buli omu. Tusitule eddoboozi lyabo bannaffe abali mu kunyigirizibwa abawambibwa. Carlton Scovia Nakamia, BBS Terefayina.